nkulamusizaako ne nkutumirako gye baleka emirimu obulamu kansuubire bulungi mu nsi gy'oli. Tulina abantu baffe bangi nnyo nga balina ebintu byebatuuseeko ebimu naye nga beenyooma. Munnange leero nzize kulaga oyinza okuba ng'oli omu ku bo. Gwe kankubuulire, bwe wali Uganda ndikuwona ali ku kyeyo. Wali tosobola kukuŋŋaanya yadde emitwalo 10. Sente oyinza okuba wali mukyala walinga kuza kameeza 10,000. Essaawa zino osobola okukuŋŋaanya akakadde. Osobola okulaba ku bukadde obutaano ku akawunti nga kweuli oba obukadde obusatu obukadde 10. Ekyo nno munnange kitegeeza nti oli successful mu mulimu ogwo gw'oliko gukumenya naye olina ky'ogufunamu. Munnange bwe wali Uganda abaana bo baali tebasoma. Essaawa zino gw'omu ku basooka okusasula fiizi. Ekyo nno kyebalize Katonda. Ndi oli ku kyeyo naye oli successful. Watanze dde okubeera successful nina kuba ggwe teweeraba. Nduli wali Uganda ng'abaana tebasoma. Oba wavaayo Uganda ng'omwana muto ng'oweebuuza fiizi ngenda kumuggyawa naye kati gw'omu ku basooka okusasula. Munnange wali Uganda nga tomanyi nti onoofunana n'akataka yadde kaweri baalo we kati. Naye kati essaawa zino oli mu kutoba. Poloti onaatera ojjugula oba poloti wajjugula dda. Oli successful no munnange teweenyooma. Just olina kuddamu buzima nti kati nguze poloti kikyenzizaako. Abaana bange basoma kikyenzizaako. Okiraba sente nzikuŋŋaanya kikyenzizaako. Step gy'ozizaako yeekuwa eky'okukola. Munnange musajja gw'oli successful omuvubuka gw'oli successful naye tokimanyi. Wali olowooza nti ku myaka gye gy'osobola okuba ng'olina ennyumba nga waguze poloti n'osobola n'okuyiwa bulooka ku myaka gy'egyo? Wakirowoozaako kuba ng'okyali ku ssomero? Munnange nno oli successful teweenyooma. Muleme kulowooza nti nno okulinnya obulinnya ennyonyi nti n'ova Uganda n'olinnya ennyonyi kyekikulaga nti n'oli successful. Nedda, by'ogenda okukola mu nnyonyi eyo bye bikulaga nti oli successful. Abasinga mupulaaninga bulungi, abasinga mupulaaninga bulungi, ennyumba muzigula, poloti muzigula, ennyumba muzizimba, poloti muzigula, abaana mubazaayo ku ssomero, obulamu bwo teweerumya. Yeye embeera gy'oyagala okubeeramu era y'embeera gy'ogenda okubeeramu kasoosigala ng'ebintu obikwata bulungi. Saagala ojje ku kyeyo ate weeyagalire ku kyeyo yokka. Nedda, ogenda kubeera temporary ku kyeyo, ogenda kweyagalira temporary. Pulaaninga bulungi nnyo. Ogenda okugenda eka essanyu ly'ovudde nalyo eno ku kyeyo ogende nalyo owa successful bwo waddayo nga tolina kapoloti ozzeeyo kaguze. Omwana omuwala aba ku myaka 22 ya myaka 23 ogenda kubeera landlady. Ogenda kufumbira ng'olina w'ojja ssente zo. Omwana omulenzi ogenda genda mu bufumbo okufuna mwana munno ng'olina w'ogenda okumuteeka. Temugenda kutandikira mu kupangisa. Musobola otandikira mu kayumba nga kati nti naye nga kammwe abo mugenda okuva okweyongerayo ku step eddako. Temwenyooma. Nkiddamu, teweenyooma. Kyonna ky'oggyeyo ku kyeyo kyali kikulemye Uganda. Kyonna ky'oggye ku kyeyo Uganda kyali kikulemye. Kitegeeza nti oli muntu wa buvunaanyizibwa nnyo olaba wasobola okukuŋŋaanya emiliyoni 5 n'ogula poloti. Oli muntu wa buvunaanyizibwa nnyo olaba wasobola okukuŋŋaanya ssente zizimba oba ennyumba ozimba eyeekana etya. Oli muntu wa buvunaanyizibwa nnyo bw'oba waleka abaana bo nga tebasoma ng'osobodde obbaweerera n'okuŋŋaanya ssente n'ogula poloti oba ogiguze mu kifo ki ng'osobodde n'obbazimbiramu akayumba. Ng'oli muntu wa mugaso nnyo eri famire yo. Tobeera ng'abaana abava ku kyeyo abava e Uganda n'avaayo munnange ng'abonyeebonye ekimala. Yasaba nnyo alabe ng'ava e Uganda ate n'atuuka ku kyeyo ate ne yeerabira biri bye yayitamu n'alowooza nti tasobola kuddayo. Njagala obeera omuntu ali successful okuva mu ntandikwa paka. Beera successful n'abantu bonna abakuliraanye abakuliko abantu ba famire yo. Abaana naddala abaana bazzeeyo ku ssomero. Tofaayo ssomero kiri obataddemu balya ssente mmeka. Teeka mu ssomero erijja mu ssente zo
toteka musomero ligenda kutwala ko sente zonna nedda mbulo kuba ofuna akakadde olwokuba ofuna akadde kamu emitwalo abiri ofuna kamu kitundu teeka okusinziira ku pulaani yo n'enteekateeka yo teeka omwana mu ssomero ng'olaba nti ojja kufissaawo sente zikola ebintu ebirala okiraba njagala obeere successful nga n'omwana osobola okuddayo nga olulimi lwayogera nga gwe tosobola kulwogera kijja kusanyusa nnyo ng'omwana waasomya kijja kusanyusa nnyo nga poloti ogiguze kijja kusanyusa nnyo ng'ennyumba ogizimbye kijja kusanyusa nnyo nga bizinensi ogikoze.